Yes, PROJOURN Media ate ye omukulu Bobi Wine yeyongedde okukkaatiriza ebyatuuka ku mukulu Bugingo. Bobi Wine ono yavuddeyo n'akakasa bannayuganda nti omukulu Bugingo oyo kituufu yasanyuka nnyo era yayogera ebigambo bingi mu ssanyu ery'ekitalo oluvannyuma lw'okufa kw'omukulu Anthony Wameli wamuyite lawyer wa Nopu. Omukulu oyo eyatuva ku maaso olw'ekirwadde ekyali kimubala embirizi. Naye Bobi Wine agamba nti ngadde Bugingo ono yajaguza era n'asanyukira ddala era mu saavisi zonna ng'ekyo kyokka kye kimusanyusa era nga kyayogerako yeyavuddeyo n'agamba bannayuganda omusajja oyo mumusabire ate temumubeerako na mbeera yonna olw'ensonga nti abantu nga bano bakozese naye ebizibu ng'ebyo we bimala okubatuukako olwo ne babikuka amaaso. N'abaana ekyawandiikibwa ekyabadde mu Matayo 5:44 nti olina okwagala mulabewo era nga bw'omusabira oyo yenna akuyigganya. Kati Bobi Wine yekyagezaako okukola n'agamba nti Mukama amuwadde chance ey'okubiri okuba ng'akyali mulamu yadde Katemba yabadde mu investigation zaabwe na byonna bye baayogedde ebyabaddewo naffe katukitwale nti yaweereddwa omukisa ogw'okubiri okubeera omulamu era katusuubire nti anaagukozesa mu ngeri entuufu. Denga bo basiba bagamba Uganda is not bleeding nenga ataba bakuma ba SFC kwotadde n'okubanga ate nabo essaawa zino obunkenke bubeeyongera olw'okuba nti security wise ate mu ggwanga erya Uganda teri n'omu ali safe. PROJOURN Media.